amazina gange yenze Nansubuga Joseph Nchila mbeera mukono omukolo gwa kukyala kukyaza mwami wange Kenneth Kiyemba maka g'abazadde bange omwami n'omukyala bakaweesa I'm extremely happy. I'm so happy. Kubanga mbadde sijisubira to come nga kiri wechiti. But I'm very happy. I thank everyone. Buli omu abazadde bange bambi bakoze nnyo. Bwe bankuza nga bato. Sorry, nga ndi muto. Mpaka wano we ntuuse. Mikwano gyange. Baganda bange namwe bambi naye singira ddala okwebaza omwami wange yebalebera committed yebale he has shown that he really wants what like kyayagala akimanyi era tatangatanga tali disorganize kyayagala akimanyi era kyakituyambye n'okutuuka wano. Challenges zibaddemu naye ekisingoleta challenge. Shirah buli omu ayagala nnyo munne. Kati awo challenge ebeerawo nti baby oliwa ndi wano. Lwaki toli wano? Ebintu bwebijo. Kati those are the challenges but temubaddemu complicated things nti kino ate kiri naye nga n'ebibaddemu tubadde tubisabira era mukama n'atuyamba nga tubivuunuka obufumbo mbumanyi nga mubeera n'omuntu nga mubeera babiri nga mweyagala nga mwetegeera mirembe emirembe nolaba ndi mutu nanjagala ng'ejjino gejja emirembe love caring okay amuna inofa ku munno ebyo ebintu naye era nfaako bambi sisaakwekwasa ebyemazima but those are the things I expect kati engeri gyekiri ti I even expect them to be much more than they used to be my mother because she's a very very strong woman and mukazi mugumikiriza for the young girls they should be very patient because good things come with time they should be patient and pray so hard because water saba you can get anyone but you don't have like katonda bata ku direct nze ku muntu omulungi so you ask for God's guidance in whatever you do of course Nature kaye za simu mwaza. Nature kaye. Ba misimani. Nenga simani. Nenga. Shirah kaye nze. Nyenze everyone. But I thank God most. Singa tabadde katonda singa tetutuse wano. But it's been good from the start. Kuvaitu atandika tusabanga. Kulichimu katonda. My parents, Kenneth, his parents, when he was a dream, they have played a big role in his life. So I thank them so much. His relatives, friends, contributing to peace. I really, really thank you. And I pray God gives you what you love most.
Mazima tuwa tuwa subira. Tebya fesibi ya kwe kangabiliza nga mziva uli debya singa kibuga. Tinga tunawa kufanga tuwa vanti kwe mzivu nubula vati. Futumanyi nti tuwa tuwa tunawa kinyaba nti. Ule mpuliziga nyane tumanyi nti waluo yuwa debita vangula ukuja kwa mpola mpola. Nene mwaliliza ni mpola nga mmosa. Mtuwa kamide. Tusa yuse nyo kukola. Chitufu wanuwa mzi na mwe. Wewe njine mpade msubira. Kwa njizo gama nji tupate tuwa suvira Bati nisimu yivate ya mwalaranga Mwate wa mwaliwa Iye mwewe nji Muze wano Nenda pocha kachajijaji wevi mwuzo mna ulira Nibi usivyo tano tebibu Mukirize ate nibi musanze wabacha Na uwa voche Evozo ate na mba wakirize Mba mwuzika Saksu palawa Kati, bano kwa mabuza hako, temusobola gama nti gye twagenze twasanze bantu. Unu nsebe mwete, ati na mkuru mwanani, ati kwa nina kwa wuda. Nawe bambu nisi. Tati. Kwa mkwe ya kome mkwe. I was able to get a silver. Kakati no, wano abana bangi baba kumusisa
bano bebo wala ababera bo zetala zanga masinyaze neka vako zembera nda kubanga nawe bano bebo esika ndicho buli muntu yenna nageza kwata kutala yanga bwati amanya wangute abangute aboluma nulicho mumbera yonna njagadde baba buze kata bamaze babuza ako sijja baba njulira na bisinga awo kubanga buli muntu kofunulira Fall into your